turabazwa nuko gushika ubu navuga nti twarananiwe kuko iyo tutananirwa baba barabaduhaye iyo migwi ihabwa indaro ihabwa ibyo kurya ihabwa amabiro bakoreramo ihabwa amahera n'igihugu bicayemo naho mu Rwanda no hanura igihugu cy'u Rwanda yuko chomenya ko babandanije barera umuntu ariko arica inzoya bariko bari mu gwanko bariko bari mu mugera w'inzankano hagati y'abene gihugu bivyo bihugu bibiri kuko ntivyumvikana ingenu heza kugaburira umuntu agacaza kwica umuntu mu mwana umutama kazi n'umutama hanyuma kazovuga ngo abarundi bazoguma banezerewe cyane bariko babona aho hantu abo bantu barerewe nkwaniriza nati gwe mukwano gwafe atugoberera iranga kujukiza nti subscribe updates abayekera aba ready tabara nate bavuddeyo ne begana ebyobulumbaganyi obwakoleddwa ku maka omwabadde abantu abali mukungu baga abayekera bano aba ready tabara bavuddeyo ne babyegana ne bagamba nti government ebasibako matugambuzi bavudde ne bagamba nti tebakikolanga ko tebalumbanga ko ku maka omuli abantu abali mukungu baga abayekera bano abaredi tabara nga bamaze banga nga batigomya gavumenti yegwanga erya Burundi bavuddeyo ne bagamba nti begaana ekyo kikolwa mu kiwandiiko kibafulumiza olunaku olwaleero bagambye nti bo tebalumbangako ku bantu ba bulijjo bo balwanyisa gavumenti eriko kati eyegwanga erya Burundi era bana abayekera bo bennyini bavuddeyo ne basaba wabeewo okunoonyereza okumala ku bulumbaganyi obwabadde mu ggwanga lino ya Burundi nga barumbye amakanga mwabaddemu abantu abali mukungu baga mugwanga erya Burundi abantu mwenda bebatiddwa era government egwanga lino erya Burundi erumiriza abayekera bano aba ready tabara okubanga bebabadde mabega w'okutibwa kw'abantu bano February gena kuzo mwezi 2/5/2024 sawa 3:30 ezoreguro kigambibwa nti abayekera bano aba ready tabara bakola olulumba ku maka ag'abantu nga bano bali mukungu baga mu kitundu ekimanyiddwa nga Bulinga Gihanga Commune Bubanza Province mu ggwanga erya Burundi era government y'eggwanga erya Burundi yafaayo ne bifulumya mu statement kakati a government yavaayo ne gamba nti abayekera bano aba ready tabara bebenyigidde mu kitabantu kino n'okubanga basanyizaawo ebintu by'abantu kwabadde ebintu amayumba g'abantu era government egamba nti abantu bano abakafiramu mulimu abakyala mukaga nga kwabaddeko n'omujasi eyabaddaga zaako kulaba nga arwanyisa abayekera bano wabula naye yarugendeddemu mu mwezi ogwa December 2023 kigambibwa nti abayekera bano aba ready tabara benyigira mukutta abantu abiri mu kitundu ekimanyiddwa nga Gatumba Mutimbuzi District West Burundi's Bujumbura Province era nga kuno kwali kumpi ne border eya Burundi ne gwanga erya Democratic Republic of Congo kakati gitega yavunani gwanga erya Rwanda okubanga aliteeka sente mu bayekera bano aba ready tabara era eggwanga lino erya Burundi lizerivunani gwanga erya Rwanda okubanga lyerigenda maso n'okubanga lisupportinga abayekera bano aba ready tabara abatigumya government ya Evariste Ndayishimiye era January omwaka guno nga gutandika eggwanga erya Burundi lyasalawo okubanga ligalawo border yalyo n'eggwanga erya Rwanda abayekera bano aba ready tabara kigambibwa nti erabo bagenze maso n'okubanga basanyawo epiki emotoka bbiri era nga kigambibwa nti emu yabadde ng'etwala omulambo wabula kigambibwa nti abayekera bano aba ready tabara nate bongedde okola ebikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Burundi kakati gavumenti y'eggwanga erya Burundi erumiriza gavumenti y'eggwanga erya Rwanda okubanga egenda maso n'okubanga yenyigira mu bikolwa eby'okusupportinga abayekera bano abatigomya government y'eggwanga erya Burundi awamu ne government y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo omwaka guno nga gutandika Kigali yegana
byabajivuna nanti yeri mabega wabayekera aba ready Tabara Kigali yavayo ne government tesobola kubanga e supportinga abayekera ate abatigomya egwanga eria Burundi era ne bavayo ne bagama nti basobola kubanga baba sindikira ebyokulwanyisa oba abenyigira mu bikorwa byona bena ebityobola eddembe ly'obuntu wabula obunkenke nate bweyongedde wakati wegwanga eria Rwanda ne gwanga eria Burundi mu miezi ginongo mwaka guno gwe 2022 mwena embera sinungi olw'ensonga nti egwanga eria Burundi lirumiriza egwanga eria Rwanda okubanga ate dige na maso n'okubanga ali supportinga abayekera abo United Nations yavuddeyo neera buli gwanga eri Rwanda okubanga essaawa yona wandibaluka w'olutalo wakati w'eggwanga erino erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo kakati okusinziira mu kiwandiiko ekifulumiza ekyafulumiziddwa ku X abayekera bano aba ready Tabara ekigambibwa nti bavayo ne bakikakasa ne bagamba nti bakoze olulumba mu kitundu ekimu mu ggwanga lino erya Burundi era bano bavayo ne beewaana ne bagamba nti batemudde abajasi b'eggwanga erya Burundi mukaaga awamu n'okusaanyaawo headquarters eya CNDD-FDD mu ggwanga lino erya Burundi era abayekera bano bavayo ne beewaana ne bagamba nti bawambye n'emmundu n'ebyokulwanyisa okuva mu bajasi bano ab'eggwanga erya Burundi. Stay tuned, I don't forget to subscribe.